Sajja ina future anyuma banna. Ne usango omukazi nga baye gwayagala atambuza kufuru. Abakazi wabakula batya. Zona nakomawo nga zidibye naziwa mu nsonda. Ogenda kumeketa busumuluzo mubiri serious. Yagala omusajja ngayo kyankoko ka steady ba omusasira boli ekisambi. Ngolabye enule nga kojjako lulibo omunyi. Ate bambi yabadde n'omuwuula. Naye wakati oli ku musajja, oyagala omusajja akali kamasawo, ogenda kumira bwanda. Abasajja mubalonde mube mwagala mubere creative. Abakazi bayaayi. Omukazi akusaba ne sente z'enviri enyini ne yeekuba enjawulo. N'omugamba enviri za mmeka. 10,000 n'agenda mu saluuni ne basala luno oludda ne balumalako ne lubanga ebbina. N'awaayo 5,000 n'alyoka asibako side edge. N'oliko mbuuza sente zikozeewa. Twingi twingi style. Wanowoka. Kazuwa simuli bayaye bananga obwongo obulachi obwongo bubesera enjawulo fuse enjawulo ogenda no wasomo kaze wakana dala abaganda bibasinga enjawulo namanya bawanga koma usawa nyeze chiro bananga abakaze wakate bali ya mmere sente bazisula mu kibiina agero natero okudda kusawa 10 nez na gula akagege ka runana baino obutamu bulingo omutwe gwa kana natekamu obunyegwa kota ya 25 nali okatokosa akanyebwa neche nyanja ne kananu kakati. Nalio kakuwa kenyanja kusawa satu ngolaba kawoma. Nyo gino kulaba buliwonu na kawutanga maso kamu kanuka. Kumbe tanina kumba ya dekaviri. Katoli yako katono nukutano mugamba babituwa leyo. Omuitako boti ngogendo kufukanga limu fumbila anuna kama kumba. Nyumugamba tewalide. Anti nao yono nemba. Kumbe basi vanjara. Enja ulo balu achia wafukile enja ulo. Aba kazi siwa tegera. Adeze tinyiza chilichimo. Muga na mteka sente mchivina. Choko kutuka ngomwezi kwe doko vya mugula vimala muamani. Make up. Akadabiru amu. Taba wa mindi na mindi impia. Adetele mukazi gojako kasawu kana katike batambula na kechiro. Ngamuli mwa kadabiru amu akadamba. Eva kaba kabai. Wabaye daba soka lunorudda. Nasoka kola kuline iliso. Namala nadda kulina. Katekendo kumeza nga nilori kutenyo linori tangara. Nuba angasi singa nye ninja. Abakazi badai Musa ntumira abagala nanga mwenda muri banene sanso okubalaba nga bemutu kamulavu mubanga abaluwana omukazi munene omusajja munene ne muye yambula muloje ngoye nga mulinga abavo okusubula banna gomanyira avu yabanene bwebera lafu yabanene nyiza omusajja gana jamu omusajja kulinga mamvuli na kuteka wali najja ke chipale chilinga akadeya na umuza chanda we atachina fashion biro bi box 7 yesatu ebitano na chisura wali no musajja no mukazi na jamu blouse kulinga katli na teka akalego ga mayembe ga bajaji ne na teka wali najja ke chisikati echipale cho muda chilinga mavuli no lyoko uli atagali muloji echebechi acha be abanene ngabeli atuli adobozi lya mukazi a uli achitata kwiki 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 babanga babajja obaluachi ngubulira amazima netumira abasajja ngo tambudde n'obupira nengo wokuli yakubuze bukubye ekisirani buli wobunyigako ne bubwatuka wetuli gendo kulaba omukazi wokuli yabuze n'ogamba kambusule oba wakabusula nosanga akawala mune nonya wakusula badde ngenda kabale naye ntuseleti mu park ngenda kela ku 10 n'okabuze ona mpa ko tuwali mutawana gendo okudde okumunonya nga babulonze. No gamba kandirewo no maraga sabula obo okyali akumbe wera biddeko bukedde ne chikuba lero mugatali konfofo silimu ye yongedde akwata nyaba zunge ekiro abasajja abakutula nsigo no buka yo no alada obintu ya mukama bibuzabuza abasajja mwe bali ate banengeze sima ekirimu kusubbalala katonda yakola pattern ya abasajja baneno pattern ina speed. Mwabakazi mulofu na feeling. Omukazi omwasa ne male miaka 10 nga ina n'abaana basatu nenga tafuna nga feeling za ddala. Naye fa abasajja n'akatali mu osubbalala. Fuinzo okubola ba TV ng'omwana ayimba buyimbi n'owoninga singa mulyamu. Ninga ali ku TV. Tunowoninga. Fa kuma abasajja tuina amadu omukazi akubira simu nga alirira. Na kugamba jangu kuweko. N'oli okovuga motoka ng'olingano na taba. Traffic ojukuba gas. Yimirira nino omulwadde kumbe ogenda kwegatta. Chokolu tuke second years. Nuri kujukiro lugendo. Eno party ya poveri muchi. Nzene kuna kwa feeling inga ngeze kusika. Kuburi la mazima.
abantu ali kumufuba kaba ngendo kuliba na omugaga bale seba muli kwa kulika karunji embwa ne woninga obana bulaja na tatu ogenze mama ko ya ojja kulibwa tuli mulumbe ngendo kulabuli omwanda banene buzabuzanga anonye kisumuluzo eno pati ya njawu ateka tulabye kisiran kubanga emyaka jedda twabelanga tulabanda oyo bwaso kabuno obwolu 10 ngofuna fili eno waya ojikweka wano no tambulanga ninja kati wava ubaleta boxer bosubalala waya itamu katuli ruchu ino kulabuli omwa kulaba no swala mu bantu eh dumuna lindi mu church ndia kagati nenda bomwana yimba mukwaya nga mulunji ne mponi nganti toka faza bwa yimba sitani furuma ningamba andaba faza andaba chichi eh toka buno bwanda oyo bulaba obwedda bwaine kizibwechi ngabo kweka bano ugwaya joko mujite kaje komo kulemala je komo kulemala kati okwana mwana mtu ala muloji nga waye tunudde no mwana aliwa to ina bwokoloti kumuli a okumusabulo ina mute kawa no mulira mumbirize